Mukama yeebazibwe mugyebaleko abampuliriza gwe wenna gy'osinzidde. Nkwebaliza ddala, ky'okola kya muwendo, egyo emirimu gy'okola gisiimibwa. Amannya gange nze Cosma Kibirige the winner, nga nzize tweyongereyo ate era olunaku olw'ejjo twalabye nga twabadde ku kigambo okulokoka, nga kulokoka twakisanze mu First Timoseewo ekisooka essuula ey'okubiri olunyiriri olwokusatu. Mukama yeebazibwe, haleluya. Nga twalabye nga tulaba nti nga wagamba nti kino kye kirungi era ekikkirizibwa mu maaso ga Mukama g'omulokozi waffe Katonda, ayagala abantu bonna okulokoka basobole okutegeerera ddala amazima. Ne tujjawo ekigambo okulokoka, ne tulaba ekigambo okulokoka, era ne tulaba waaki omuntu asaanidde okuba nga alokoka. Naye tulaba nti agamba nti mulokoke ate mumale mufune okutegeera, mutegeerere ddala amazima. Amazima tugenda kijjawa. Yesu Kristo we yali agamba nti yali addamu Timoseewo ng'amubuuziza, yali addamu ng'amubuuza yali ya Nikodemu, eyo yali amubuuza nti kkubo ki ly'ogamba gy'ogenda? Namugamba nze kkubo ate era nze mazima ate nze bulamu. Ye mazima, ekyamazima kati kiwano kitegeera nti kisobole okutegeerera ddala Yesu Kristo. Wali watadde nti amazima, kyamazima ndowooza tukimaze. Katugenda kulaba ekigambo okutegeerera ddala. Okutegeerera ddala. Omuntu alina okutegeera. Lwaki atugamba, atulagira, Mukama Katonda atulagira tulokoke. We tulokoka tutegeeza tugenda kufuna okutegeera. Okutegeera tugenda kufuna tutya? Jjukira nti we tulokoka tuweebwa Omwoyo Mutukuvu, tunyikibwa, we tubatizibwa n'amazzi ne tukuzibwa n'omusaayi gwa Yesu Kristo, tuweebwa Omwoyo Mutukuvu. Omwoyo Mutukuvu y'aba atuluŋŋamya atya. Oba kati nina kye njagala okulaga, oba ogenze gendera ddala, tuddeyo wali mu ssuula yaffe eyo mu Yokaana essuula e14, John chapter 14. Tutandikire wano we yagamba ku lunyiriri lw'omukaaga nti nga Yesu n'amugamba nti nze kkubo n'amazima n'obulamu, era teri alijja eri Kitange wabula ng'ayita mu nze. Olw'omusanvu, singa mutegedde ne Kitange mwandimumanya. Okusooka kankano mutegedde era mumulabye. Filipo n'amugamba nedda. Filipo yali n'amugamba nedda, n'amugamba nti yagaana, n'amugamba nti Mukama waffe tulage Kitaffe, kale kinaatumala. Ku lw'omwenda awo najjukira tuli mu Yokaana 14 olw'omwenda kati we tutuuse. Yesu n'amugamba nti kansookedde mbeera nammwe ebiro bingi, weebityo era totegeeranga Filipo. Alabye n'abagamba alabye ku nze ng'alabye ku Kitange. Kiki ekiboogeza? Kiki ekikoogeza ggwe nti tulage Kitaffe? Ku lw'okumi n'agamba tokikkiriza nga nze ndi mu Kitange ne Kitange ali mu nze? Ebigambo bye mbagamba nze sibyogera ku bwange nzekka, naye Kitange bw'abeera mu nze akola emirimu gye.
oba kankumalireyo olw'okumi mukkirize nga nze ndi mu kitange n'ekitange mu nze, oba mukkirize emirimu gy'akola, mukkiriza omulimu gwenkola. Mukama yeebazibwe. Kati njagala okwongerawo nagambye wetulokoka Yesu Kristo n'atuwa omwoyo yaani Yesu Kristo ye mwoyo. Wetwali yali asituka yatulekera omwoyo mutukuvu atuluŋŋamyenga, ekyo kimu. Agambye wano wajjukira wagamba waaba ye ng'ali mu kitaawe ne kitaawe ng'ali mu ye, kitegeeza naffe wetulokoka ne tuyingira twambazibwa Yesu Kristo, twambazibwa Kristo. Wetwambazibwa Kristo ate jjukira ne Kristo ali munda mu kitaawe, kitegeeza tuba tulina abantu babiri basatu, oba olina ggwe, oba olina omwoyo ye Yesu, oba olina ne Katonda. Kati kitegeeza ogenda okutegeerako kugenda kuba kwanjawulo, togenda kutegeera kuko. Jjukira yagambye nti ekizaalibwa omubiri kiba mubiri n'ekizaalibwa omwoyo kiba mwoyo. Oba ozaalibwa omwoyo otandika kutegeera bya mwoyo. Kati okutegeerako kugenda kubanga kwawukana kulala kw'abalala abatannaba kuba ab'omubiri. Ngamba ab'omubiri atannazaalibwa oyo atannayingira Kristo, atannayatula Yesu Kristo okuba mulokozi we, yoyo gwe boogerako nti azaalibwa mu mubiri. Yo yagamba nze siddamu kubatizibwa gwakubiri, siddamu nze siyingira mu bintu ebyo by'abalalu. Jjukira yagamba nti waatasembeza nze, kitegeeza ne Kitange aba tamusembeza, asembeza nze ne Kitange aba amusembeza. Kati gwe waki nkugamba nti gwe ayingidde mu Kristo, gw'alokose, olina okutegeera kubanga omwoyo agenda kufuga, yagenda okuba nga ali mu control ku ggwe, si ggwe ogenda okuba nga weekontrolinga. Ogenda kuba jjukira nagambye olowooza byaki bya mwoyo, osobola okugamba omanya nti kino kitegeeza bwe kiti, kino osoma Bayibuli n'ogitegeera, ate omulala kyatasobola kumanya. Osobola okwekomako muliggo olabanga gwakikoze naye nga mwoyo yali mu kikola mu busungu. Oli munaakunyizizaawo n'ogamba it's okay, tubireke tukakkane. Kiki ekikoze ekyo? Mwoyo akuwa okutegeera. Wali beekalakaasa bagira bati gwe noga nze sijja kugendayo. Kiki? Oyo mwoyo yakuwa okutegeera kubanga ali munda mu ggwe. Kyeyakato ntegedde bulungi. Kitaawo wakuzaala n'ozaalibwa, kitegeeza igwe omwana gwazaaliddwa oyambaddwa kitaawo, taata waaba ali munda mu ggwe. That's why bagamba tukebera DNA ebakebera ggwe ne taata, kubanga balaba omwana oba oyambaddwa, tebasobola bakebera ggwe kubanga ggwe oli munda muli, omwana we ali munda mu ggwe, taata eggwe gwe sister, taata we ali munda mu ggwe, naawe oli munda mu kitaawo. Kati omusaayi gw'olina gwe gwa taatawo, ne taatawo gw'alina gwe gugwo. Kyova olaba byokola bye bimu bye bakola, balaba byani bya taata. Ndowooza onfuna bulungi. Kati kiki njagala okugamba, mwoyo wali nkakuleetedde buleetezi obeeko ngeri nkubidde mu ttooki obenga engeri gy'okaluŋŋamya, naye kiki nkugamba nti owali okutegeera, wali mwoyo omuntu oba n'okutegeera. Okutegeera otandika okuba nga weekomako oba olowooza ebirala eby'enjawulo, kubanga si ggwe abikola. Ekiri kyagambye si bikola ku lwange, wabula Kitange waba munda mu nze, Kitange akola omulimu gwe naye ng'agukolera mu nze. Kati gwe byokola tobikola ku lulwo, wabula obikola ku bwa Yesu. Yesu waba munda mu ggwe, jjukira kungulu
kuliko Yesu ng'oli munda mu ye. Bano babagamba nti balina bye bakusindikira bisangako Yesu ku ngulu nga yakwambala dda, kitegeeza tebigenda kukutuulako. Ebyo bikolimo byonna bye balamiriza tebigenda kukutuulako, bigenda kuddayo oba bijja kukomaawo. Bijja kugenda bigambe oli tetusobola, tetulina wetukola ki, wetulandinga. Wekibanga gwe ekisaawe ekyambaliddwako Yesu Kristo, kati bino bigenda otuuka, bino bilandingako bisangako Yesu Kristo, biddayo eri gye bivudde ne bigamba wali tetusobolawo. Towulirangayo oli nagamba ate bannange oba oli akozesa eddagala ki. Ayina yayambalwa Yesu Kristo, omwoyo yamwambala. We yabatizibwa n'ayingiramu n'ayambazibwa omwoyo, yatukuzibwa we yamala okwenenya n'ayatula ebibi bye n'atukuzibwa n'omusaayi. Tegeeza taliiko wadde bbala, omusaayi gwe mutukuvu. Kati olwo aweebwa omwoyo, naye bino byonna bisobola okuvaako bitya kasita oddamu ate n'otunula emabega eri gye wava. Kati ono omwoyo akuvaako n'osigaza kiri nti nowabatizibwa naye omwoyo takubeerako. Kati kino kyonna byowulira nti oli yalokoka naye akyalumbibwa emizimu, mwoyo tamuliiko kubanga ayina byakyayina byeyateeka wansi w'ekitanda, byakyekugulidde, byatejjeeko. Bw'oba oyingira Kristo byonna obireka. We baali Abamisiri bava Abayisirayiri bava e Misiri, baale byonna ebyabwe byonna tebatunula mabega. We bayita mu Red Sea tebaddayo mabega. Oba Misiri bavayo lumu. Mukama yeebazibwe. Kati eyo yonna ŋŋendayo okugenzi kukutangaaza naye nagambye okutegeera we kusigga okuba nakwo, wabula mwoyo mutukuvu waba munda mu ggwe oba n'okutegeera okwawula nti kino nyingidde kati mu kkanisa, kati kanjijjeko essimu. Olwo okutegeera okukuba nako otandika okukula ne mwoyo, otandika okufuna kibagamba nti okukula mwoyo. Ate omwoyo takula n'amalayo, buli lunaku tukula mwoyo. Naye otandika okuba nga oyawula n'ogamba abaana bato musirike tuli mu kigambo, essimu kanjijjeko kantuule ntereere mpulirize. Ate buli kyowuliriza owulira nga kiyingira, owulira nga okitegeera. Onfuna bulungi. Okutegeera kuba munda mu ggwe. Otandika naawe okubanga owulira osobola n'obuulira omulala enjiri n'omubuulira ekigambo nti Mukama Katonda, nti Yesu Kristo alokola era awonya. Omulala kye yali tawuliddeko mu matuugo mu kamwako ng'okyogera. Olwo ofuna okutegeera. Otandika okubanga osoosa Katonda number 1 okusinga oba emirimu gyo gyonna. Okutegeera, jjukira okutya Mukama, okutegeera mwe kusooka, mwe kusinga. Okutegeera kigwe amagezi, ngamba getegeeza amagezi mwe gasookera. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Ndowooza tutegedde kyonna ekyo okutegeera. Kati oddako atugenda kulaba waki Kristo kwe twesibyeko kubanga ayina ebyo byonna. Tosubwa olunaku oluddako tugenda kulaba nga tuluŋŋamizibwa mwaki Kristo gwe baalonda okubanga yawa omwoyo yalokola. Waki batulaga oyo, waki yeewa amazima, waki yekkubo. Ebyo byonna tujja genda tubitegeera. Mukama abampeera omukisa. Nsigaddeko simadde wina, mbaagala nnyo, mbaagalya ddala. Akuume oyo atakuumira mpeera. Amiina.